Atumatu oluvanyuma Owa Kazito aka United Nations okateeka ku security agencies ezeggwanga erya Uganda nga kino kyavudde ku mbeera omwami omu amanyiddwa nga Eric Mwesigwa Owa Nup gwe bayokya zipaasi okuvaayo akakiiko kano wali mu Geneva ne kateekawo embeera ne kagamba nti bano abakulu bagenda kubeera sanctioned abali naddala bajeno abakulu mu magye ne mu security agencies omuli ISO CMI naddala ezeggwanga erya Uganda olw'ekikolwa eky'okutulugunya bannayuganda nga tebafollowinga kye bayita human rights ate nga kyo bakitamize nti human rights violation mu ggwanga lino erya Uganda era mu mbeera eyo baagambye nti bano bakyabanoonyerezaako okubanga ate batandika obbafayiringako empapula zino ne reports ez'enjawulo naye omukulu atwala amagye Brigadier amanyiddwa nga Felix Kulaije yavuddeyo ne yeegaana Adai, anasajja, yavuddeyo ne yeegaana n'agamba nti ye ekikolwa eky'okutulugunya oyo activists Owa Nup ye takimanyiiko era bonna abakikoze tabamanyi naye tebali mu security agency eza Uganda. N'agamba ye tamanyiwa muvubuka oyo gye bamutulugunyizibwa naye ate si bya wano. Nti yandibanga benyini bebakimutuusaako okufuna ate ebiwundu ebyo naye nga cyber security operatives. Bebasajja betulimu naye nga oli ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.